Njagala egenderi mukulembeza Fubara Kyagulanyi Ssentamu abawagizi ba National Unity Platform n'abakulembeze mwenna ne bannayuganda mwenna ne bannakazadde mwenna kitalo nnyo ddala njagala otegeeza eggwanga nti abaana abasinga obungi abaakwatibwa nga tutandika campaign negeeza kukomekkerezebwa era bano nga baali batayiriddwa mu safe houses oba torture chambers eziri mu bitundu by'ebigenda okumenya wammanga ku lwokutaano oluwedde abaana bano bonna baasayiningibwa era ne battibwa era ng'eyawa order zino ye mukulu Muhoozi Kanyirugaba agamba nti agala okufuga eggwanga Uganda kitalo nnyo ddala baganda baffe bano okuba nti battiddwa ku lwokutaano oluwedde olw'ensonga nti abaana bano bagezezzaako nnyo obasamulayi ne bagaanye okublackmailinga Robert Kyagulanyi Ssentamu okublackmailinga nu wepo n'okulyankuzibwa okulya mu nsi ya olukwe abamu nga baba balewa bajjere mu kuba ne batuka okubanga tebakyayagala kumanya okujjako okuwummuzibwa nga kukwandisinze okubanga bawona obulumi. Abantu abali mu ggwanga lya America mumanyi omusajja ono Kibuule waali. Bwe kiba kisoboka mwandibadde munoonya ku address waali Kibuule asaana kukwatibwa. Mu safe houses zino wammanga wabadde abaana bano. Waliwo safe house eri ebibajja eno ng'ebadde edumbwa Muhoozi Kanyirugaba. Ng'era omu ku bantu abadde bagikolamu be Padre Serunjoji wepo n'omukulu eyita Majambere. Bano bonna abadde mbonna kaput era baziikiddwa mu bitundu by'enjawulo. Ekayunga ewakalangwa mu safe house eno nayo abaana bayo bonna abasinga obungi battiddwa ne bagibwayo. Omukono ewa Kibuule mu makage ag'obubangwe wabaddewo safe house naye abaana bonna bakiriningiddwa bagiddwayo. Ennamawojjolo era nawo no safe house ya mukulu Kibuule no mutabani wa Museveni nayo bagiddwayo. Drone zange okusinziira ku drone zange amaka ga Kibuule nagomba tegeeza nti nayo mubadde mu safe house era naye abaana battiddwa bonna baabaddemu. Kati abaana abadde ewakalangwa abasinga obungi bonna baasuliddwa mu mugga Sezibwa era nga struggle ewedde nga tufunye obwetwaze mu ggwanga Uganda. Ngenda kusaba ekibiina ky'ensi yonna ekya UN, ngenda kusaba ekibiina kya International Human Rights Commission Worldwide, ngenda kusaba EU ne bannayuganda mwenna tutandika okufefetta omugga Sezibwa ogutandika ne gikukoma. Engomba gomba z'abaana abatamanyiddwa muwendo ziri mu mugga guno omuyitirivu naye ng'omuntu alina okusooka okukwatibwa ye Kalangwa wepo ne Kibuule. Abaana badde mu safe houses z'omukulu ono Kibuule ziri emukono wamwe zibadde namawojjolo ne makage ag'obwebange. Abaana bano basinga obungi baziikiddwa mu kibira kye Mabira Forest gye baziikiddwa nga abaana basinga obungi babateekako chemical enjeru gye bayiwa mu ntaana ezo mass graves gye bagiyiwako ne badissolving ampola era kizibu nnyo. Era nga bwe nsabye ebibiina ebyolumirirwa ensi yonna n'okulwanira eddembe ly'abantu nsaba nti olutalo nga luwedde ekibira Mabira kyonna ku sayidi zombi gye kiva ne gye kikoma tulina okutandika okunoonya nga tukozesa embwa eziwunyiriza ezikonga olusu okutandika okunoonya buli ntaana yonna mujja kukyanga ensi ezudde emirambo egiyinza kuba gisuka ne mu kakadde k'abantu. Nkiddamu nga Yoseri avuddeko n'akabinja ke Sezibwa ne Mabira Forest on both sides tuteekeddwa okufuna sniffer dogs ezigenda okuba nga zisaakinga okuva Mabira w'atandika ne gy'akoma okunoonya mass graves ez'abaana n'abantu abatiddwa mu ggwanga nga tebamanyiko buziki bwabwe ku biragiro by'omusajja oyo Muhoozi Kanyirugaba ne Museveni. Kino nkyogera nga nkiinako obukakafu nti abaana bangi battiddwa era omwana wabayawula nga tasse mu kulabika kimanye nti bebamu ku bantu abaziikiddwa ku lwokutaano. Ensonga lwaki abantu bano battiddwa abamu badde b'ekyawakyawadda nga tebakyayagala kumanya ng'ekiyinza okuba obuzi obulamu okwe kufa ate nga baagaana okulya mu nsi yabwe olukwe n'okulya mukulembeze waabwe olukwe lwa Kyagulanyi Ssentamu ne basalawo babatte era Muhoozi n'alagira babatta so nga ate abantu bakola ebintu bino omu ku bo Kibuule ali mu ggwanga erya America mwatudde mwazimbagatanidde nga endibota y'obuleega.